kati nga tutuma pick up bili tuba tuli awo bili kitundu ezekiro timu Bukedde ng'eyingidde olwa ebifaananyi kati mmenge yiya byekyo tukolera bayitegwa okwetonda tugenda kukola bino tugenda kukola bino ekyagala tubeeta Mawulire ekifaananyi kati wuno omutuufu waddala nga n'okwetonda tukutaddewo wano wansi kakati ekyo kyekyatutaasa nenga amaanyi ge yali etaddemu nnyo n'ebizibu byali bigenda okujja ekyatabaganya tugenda mu peace talks tukera okuwandika ku bintu by'omuzaana twetonda officially tutereere kale musole yali hero nyinzoga nti yefifi the queen kanebe kweyita Kulubya kubanga mu kiseera ekyo nero gyazimulirwa twali tetumulaba ne fifi bye yatuleetera ne ttiimu gye namusindikirako yavaayo ng'ekulosiyekinze kuba ekifaananyi kimu kyalina mu kadaali ebisabo yali sensitive nnyo kabushena ng'agenda wabakateene nga boogera ngatandika pugwamu genda mu kuteeseganya n'okubuildinga image okwetereeza eyo twagifuna bukyamu era njejjusa kubanga kintu kyali kinene ekintu kyali kinene kwegambye tuyitamu ebyo bannaye amawulire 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 gano nga bw'ogatambudde bw'ogalaba wandigagaliza omwana wo mbeera nno mbagamba mbuki nti agaagala tugakole kubanga bonna buweereza n'abavuga biroole ebyo by'omusenyu oba oyiraba abatuze ne babatira ddala naye gwe amawulire oyiraba sebameka tuyiraba amagye bamukubye ebiki ndowooza kika kya mulimu naye nabo ndowooza balowoozezzaamu nti amaanyi ge mbadde ngakozesa singa nali nkola kirala osanga twandibadde wala nnyo ndoza kiyinza obaesala okwegomba ekyokubiri oba ekyokusatu abantu balinga babaŋŋamba lwaki totandika lupapula lulwo lwaki totandika leediyo eyiyo aye ne mbamala amaanyi tikiri ekyo tekikoleka kyetaaga kitongole kyetaaga ssente nnyingi kyetaaga kino kati obutasobola kukola kyange tutekawo olupapula osanga kiyinza obumalamu amaanyi tiiteza oteekwa kukola kutuuka kufa ate badde bambuuza nnyo ebibuuzo naye bwomulo ogenda kukola ki ate nga neeri baŋŋamba obulamu bwonna okoze Mawulire gw'omanyi kati ogenda kukola ki kuga byonna bibatiisa naye abaana bajja kukola ebirala Mawulire bayinza okugayingira mu matyemumatulumalala mwami Kulubya bw'ogerageranya amawulire agaffe kati n'engeri gye tugakolamu nammwe bwe mwali mugakolamu kikyamu ki ekiriwo ndowooza omulembe guno bwe gwaggulawo nnyo ne batwala abantu bangi materekero ga Mawulire ne baggulawo ne tufuna rediyo nyingi ne tivi wajjawo ekizibu ekyajja awatali kuwekiza kinenyeza ab'omulembe guno njagala obbeebaza balwanye kubanga omwaka ata kukomera tukutandisa agataliiko nfuufu naye nga ffe tugamba kasita akwata vidiyo eri ewa muntu wa bulijjo eriddeyo Mawulire n'agaleeta nga tegaliiko nfuufu nga ffe tukuba kati abantu abakoze emirimu egyo nga tebafuna nga training olwaki tomuntu mwewuunya kati ensobi eba ekizibu ekyajja ee naale mbwe yajja mu buyinza wano waliwo ettendekero ga Mawulire abiri waliwo IPA Uganda Management Institute n'abalala bagenda nga batendeka ebya TV mu TV naye nga batv basinga batwala bweru balina pogramu ne radio ya TV radio ne TV ya German gye bayita Dochuvele ne BBC kati eno kosi ya makerere ya Mawulire ya mass communication bagirese Museveni ali mu buyinza kitegeeza nti abamawulire bali babaleka nga bayigira ku mulimu kiregeza abamawulire bagendanga bweru kati abayize bweru ne bajja basomesa bano kati ate bajja bagulawo radio TV online we tusangidde biki ate nga vidiyo egaziya ekwata embaga ekwata ennyimba z'abayimbi ekwata biki kaakati twandigyewo abantu abagenda okukola ebintu byo naye baguddewo buli emu pya afunayo ku ssente ng'atandika radio omusajja afunayo obukadde bwa 5-10 ng'atandika radio afunye bwezi ng'atandika TV pastor kanisa olugiranga afuna TV ate banoonya balina talent kakati awusinza kunoonya ba mulembe guno wabula ekinnuma mpozi eri kampuni nga New Vision kuba New Vision erina ba brain nene kati ffe twagenda netusoma German nga batutendeka kutendeka trainers of trainers katuge twasoma courses nagisoma bwo mukyala mwita kathe mwesigwa kayate kali akola mu ekyala kati we n'abasajja abagezigezi abatuvuddeko Beno Poloti ng'asomesa n'owuliranga musajja asomesa ate nga basomesa Babula Kaiya David Mukoli
Kati botunulira basero nkuma sini abali mu TV baki. Kakati sirowoza ya ndutendeze kusinga Mawulire. Kani vizuri ya ino kuwata sente. Nitaandike tendekero. Kuba ebizimbe tubirina. Studio tuzirina. Abatendeka tubalina. Kakati tuyambeko. Mfacho gamba abantu bano nti baki ejo bakola bichi bakola bichi. Ne musoka ne mutraining gaffe. The training anga fetu ba diploma. Obe biwandiko. Kati kujja ko kyambogo. Tiba training aba printer baba kubamu ile mchapa. Ile wolwe kisira. Bubata somera ku new vision. Fetu banona Kenya na Zimbabwe. Nguma tewali batende kilo. Tewali ainza kuteka sene likati nisomesa aba printer. Kaelenga na wamauli wada matende kero gazze. Tebayi ekisoka tebasa ula bama layo. Ni hata ekisingo obuzibu. Nti baba somesa sibi yetu wagala. Baba somesa biyabwe bibaisa biyabwe, woma. Baba somesa yebi intu internship usasula sente za ange genda. Atenga na wabitani kanao tebayi na facility. Tebayi na vieta kisa kutende kabando. Kakati, niyo vizyo niyo yevilina. Ate ye kampu niye singovu nene. Ate ye tade sente maulide. Uwashiri abadjo gasoma katubasa suze. Okumanejenga abantu. Ata abantu abakulu. Ata abanji. Ata abanji. Ata abanji. Abaina interests zenja ulo. Abaina ebizibu ebi inje ebi batu demu. Chidi chitia. Ochisanzu utia. Kakati nera ne mirimu eji singo vunji. Eleche chimo kubiendo ozo anti mune wena umula nja kusobola. Kumanga manji nge ulira. Nse buliwenda bandaba buliwenda kula na indaba mugayavu. Nene buliwenda bandaba mugayavu buitivivu. Nengamba wenteka wa manya wa kazi tao. Fila wao, chujia chikoda. Kakati kumane jinga bantu wapa kurubano. Chizibu. Echisoka buli yunga ino opinion iye. Ayina kubu ye manyi. Buli muntu yera banga ya singa bonna. Na ye bimu. Biewe na gambi yili chitundu ekyokubiri ekyo. Bubama loku batiza. Nofu ne nkofu. Otoko okumanya bimu ne mutesa. Uganda wange jangu. Chino. Kakati tuso kwa nituo geta tutio. Ssanyu oina abana, oina life, oina future, na wana inzo kufahawo. Na ye chitu gata wano, ufuru mea lupa kuna ulunji. Buwano sana ugenda kuluru, nga nuru pabla nijia kuna chi. Niso kwa tegele gana kuhichu. Kati mtu vahawo, nitu kanya vio gendo kola. Kati mkaru venyo, nga generating kamu samu hiti. Generating kamu kahiti ya Mwajia msa jake jenilatinga. Mwajia mjita ambula. Mwajia mwaka iya ukedenga watu undanye. Nga sanyo wakoze nga nange koze. Mbamu wakarubane tuwa agenda msistimu. Watu wali wa mdisplane hiya lingi. Wakula vichi. Watu wawe uningileta katunuka email. Jizu wagamba vote jizu. Mwurugu kusatu. Kati yenesa uni ilinga warning. Tijia kuwa warning dada. Ebitu webitio. Kati waviri deo nango kula gana na mwurupapula. Wange. Simanyi na hira wanji tewanja gadenoza. Kuwanga Mawulire, nimi kuwano jangajie mbade na joje njini. Mbuba, awo na wami chiru mila gold flavor, antaganda. Aba tuwanji wa kuwano wangi, basuliru paliri yao. Na ye chizibu, bomu wandika kisori na anyiga. Noshi kutegira mbubu wanti, msajia mtufu wa anyize. Luwachi mwandi seko. Mwanone la business inkolaji. Kakati halina angene mbanya, na hina angekuwa anyigira. Ino omulimu ogwabali abantu abakero kumpulu kumi olumbeza wano. Nambala zikanga tugenda. Kanjika! Kasajja katumba gwako. Bichi. Abaganda bete mentega. Kayatola nga mukwera yekirunga gamba kulu bya mwebali. Makoze bulungi. Ngatambuli hao. Wewe uli omulimu guli. Nemi kwalo yeji kufa jolina. Oba gwo chanja gala simanyi. Na hizo ko siri mkwano. Bibamu batu banyiziza nyiziza. Kali omuntu gwe yaze misango ngese badero ne mulaba nga sita ne bamuyimirizo okukola ananjagala kocha nga gansinga tayali kulu byoyo singa nkola nga abana bina yaba laba bite basoma ne nabikola kutasa bali abanyu olupapula mu lusigale nga lukyali nabana bavuka betu somesezza bali kufuna mpisambi mpisajamu muli mupi wale kale nga gomanya. Amawulire gege kintu kye tuwandiika kubanga ku kye tuwandiika naye nga bekikwatako wawandiikako tebandyagadde kifulume kale kyo nakyo nkimanyi kale bonyiigira ennyo nga manya nti nga zija eri description ambuira abantu bena bwegati bwegali
Ah, baru kwa mauli nyabo. Nabo gena maso. So mvuddeyo ku new vision, si buli muntu ndikwano gwange. Ne yaba mpumuli mu management. Ndoza ndi bakwano. Ate management bo mikwano jo. Ndikole dene milimu, mbadde nkole milimu guye ngawe yaba litunda. Aba saturation. Aba kwandi kapo kasibe ba, veliyo ba venda. Tuweza ba venda bwero kukaga. Obo lukumi. Ataba buli we mutunda. Bwero nanga bafuna sene ngaba welera bana bagwanga. Lwaki tetukoma o Sunday? Netutandikira o Sunday eja. Ng'otubuulira gy'owummulidde ogenda kukola ki. Ye bannaffe twagala kutunuulire ne church. Church etambula etya? Ogikutta otya ng'oli mu kifo kiri? Kuba buli omu waali wawanikira ekikye oba waakisuulira. Byonna ku Sunday eja. Program Muntu wabantu. Nze Ssanyu Robinah Mweruka. Mubeere bulungi.